Nazikuna chitengu chakolibwa nga mu byoya byenge anti nnyonjo ebiwanvu ne bitabibwa omugabo okuyitibwa mwambala bitengu yamalanga kuli esimu mu kiwato sikuti abagafundu okululu wazisiro okutabaala nange kyenvudde mbatabaala omunafa atabaala mulima nzo Dokita Kebbi baligya nkoona balamaga tuli ku kyoto ky'okumanya kikutuusiddwako omukyala n'abakyala Nansubuga Betty, wama nansubuga Betty, webale nyo, ate webale ddala, baka jita, baka kasiri, babikulia, balungi milimu, ndikumo kulia, nenkulio uomoyo, dalono ye mchala atagenda kuzulwa, mbachala bona, didaho, bamikwano, choto choku manyaliru, chikole duanga kumi, Oluzingu, lwa kumi, tuchari wa mamu zoba, eriaga tonya, bili abili mwe bili, yala mula, olokuba newayo kubawele zanga, akuba sumisa, mokirizele irate nyonyulechi soko, abantu chebo ugirako, mtu okwete mengalike, nebo omugamba chinyonyuli, baka kensaba alimwa, na eti no chendeta, Ennono gye bayita Ejjambiya, gye tusira okwogera konti, okwetema engaliki. Ejjambiya, basibo ne bannyabo, abamu bagiyita mbajuna, abalala bagiyita muyamba, olw'okuyamba mu bintu ng'okusaawa, okukuuma awaka, era omulimu gw'okusaawa, gwe guno gw'oyinza okubeera ng'olingira, kyebava bagiyita muyamba, abamu ne bagiyita mbajuna, ate era etuyamba. Okutema atema ebintu eby'enjawulo n'okukuuma waka naddala ng'ensolo enkambwe ate zibadde zirumbye waka n'olwekyo otegedde lwaki eyitibwa Ejjambiya oba mbajuna oba muyamba bamikwano eyitibwa mbajuna okujuna omuntu mu buzibu ate obw'enjawulo oba olw'okujuna omuntu bw'aba wamma agwiriddwako omutawaana gwateetegekedde n'olwekyo kyeva eyitibwa mbajuna bw'abanga omuntu yenna alumbiddwako obuzibu bw'ateetegekedde alumbiddwa ensolo enkambwe era kyeva eyitibwa mbajuna bamikwano Ejjambiya eyitibwa Ejjambiya erinnya lino bwe nali nnoonyereza baprofeesa banjo babakakensa baalemwa naye mukkiriza olw'okuba ndi dokita w'obwongo era anoonyereza okufa obufi era likamba njulire abakopana mu mutandikira awo eyitibwa Ejjambiya olw'okujambula era okujambula kye kikolwa nga kwe kutema omuntu kye tuyita okujambula era ky'ova olaba omuntu oyo mu Luganda olw'edda bajjajjaffe lwe baanyumirwanga bamuyita omujambula oba omujambuzi olw'okujambulanga banne oba okubatema temwerabire bika by'Ejjambiya tuyina bingi waliwo walumwa ebira n'olumu olusongovu kyokka ate eno gye bayita kagongo yadde yatalagga naye era gye bayita kagongo eno ebeera n'obwogi ku luuyi luno lw'olengera ate lw'enkulaga omuntu yabanga atambula n'osanga ng'agikutte bw'ati ng'agisibyeko ekyayi kyategeezanga nti omuntu oyo talina bulabe naye kaakano basibako obuveera ng'akabonero akalaga nti talina bulabe n'ekisinga aba atambula nga tagisibyeko kaveera nga bw'olaba eno nga bw'eri butereevu omuntu oyo bamukwatirawo kubanga abeera wa mutawaana n'olwekyo okusibako akaveera oba ekyayi kiba kitegeeza nti omuntu ono Ejjambiya agitwala mu makubo matuufu eriyo abazitwalira mu butusi ab'Ejjambiya mabde Masaka batuuse n'okulumba poliisi olw'ekyo tuyita okubenga okubenga no mu lulimi olwaffe olugagga mu bigambo okubenga kitegeeza okujuliza ddala ekintu ne kijula obugule oba okuwagala oba okwogiyaza kati singa omuntu atandika okuwagala Ejjambiya eno n'agiwagala okuddako obwogi tetuyita okubenga kwa kyetutera okwogerako okwetema engalike zibeera Ejjambiya oba enkumbi kitegeeza omuntu okwogerayogera ebintu ebitajja oba ebintu ebitalina makulu tujja Ejjambiya bamikwano mingi nakunyonyodde era esima ebinnya bw'oba ng'olina w'ogenda okuzimba ate era yeeyambisibwa mu kutema ennyama wano tetulina nnyama
na yaba manye nyamiri Ejjambiya tuyamba kukati wanomba nsimabinya atele tuyamba okwe kumewaka abana mubagambi nti Ejjambiya inebibi Ejjambiya na kunyonyo dede bie Masaka bivude mu Ejjambiya no atela yemu esanyi zawi bibira ebya Ejjambiya binzo butagwa matenda abana mubagambi nti edda twabanga n'empiima empiima eno yeyambisibwanga ate mu kutema ennyama kati obudde buno tulina Ejjambiya gy'olingira yabanga empiima tulina olugero lugamba okwetema engalike ng'akaabira abaafe edda nalwo lugero bannange ebyokuyiga tebiggwayo anyumirwa emisomo gino n'obutambi oyinza okuyita ku kyoto kyaffe eky'okumanya ku YouTube channel ekyoto ky'okumanya genda osubscribinge weeyongere okuyiga nze Dr. Kebbi balikyankoona balamaga bataayo omunandi bwe guleeta oluwonzi tolinda kufa obukutuku ng'enkinzo ekitengu bwe kyabulanga ekijagali nga kyekiramula teesibaddiba lya munyungu linda enkweka magumba z'abakyerupe nze bino mbitadde.